Alright, musibye mutya banyabane basoboka so muri bulungi. Mukama mulungi it's a beautiful Sunday. Akakuba kakidde kutonyera moko akatono tono na of course kakidde. Naenga mwebale baba oyo naze gwagame. Yeah, so dina chenja ka sharinga ko nawe. Ukulabye sebo. Dina chenja sharinga ko nawe mukwano gwango mulungi nja kusoko okwebaza. Webale kumpagira, webale kunjagala, webale kuyimirira nange 2019 nga tutandika ekintu kino paka olwaleero mukwano, webale nnyo baloyo fans bange, baloyo subscribers, ba recommenders, ba clients baffe mwenna, mwebale nnyo banange. Si kyangu okuwagira omuntu myaka 5 ng'oguza abantu ebintu ku online, mu especially okudiringa n'abantu nga tebali mu ggwanga. Si maanyi gange wabula maanyi ga Katonda. Anyongera okubebaza. So olwaleero tugenda kusharingako, tugenda kutunuulira okuzimba ennyumba y'ebisenge ebina. Ennyumba nungi, ennyumba ekitugenda kukola, ennyumba ena ngenda sooka nkuteereko buvidiyo. Buvidiyo buli busatu, njawulize bulungi. Olwaleero omuntu ayagala okuyiga nange ojja kuba nga ogumiikirizaamu. Okay, naogamba nti vidiyo zange ziba za dakika 2, naye dakika 2 zijja kusavinga ssente zo ate nawe zikuzzeemu amaanyi. Usokulaba anti kiki kyokolerera ufuneko ne idea which eno ngenda kuba we nyumba 3 tips video 3 kubyo kuzimba jukira anti byo kuzimba video zibade zikendedde of course ngabo chimanyi tumuti ena obona ordinary services zotu ndo ba products waliwe ekintu kyomanyi te kisinga okutambula so nze mu masaba nsanzi chimanyi ekintu kisinga okutambula ye estate plots chokola bantu wemba timbe obulunaku estate tonkoa akatale kange kali awo chokola bangeza ko kulaba anti ntapinga mu buli area mu buli district mu buli town kusokula abantu tusembeza services zaffe eri ba clients baffe abatuuliriza okuva mu sizenja so mujja kunsonywa video ngikoledde waka akubanga kyetugenda okusomako tichine tag Safirud olwede video najiteekayo ku YouTube ne tambulanyo nolwero ngenda kuterayo ko bu video busatu then wetumara tukomeo nkusomese ngwayagala okuzimba ennyumba bwetu ngoyise mu phases egenda kuba okumala ko sente meka usotu omulimu n'ogamba ame masaba mbesize kampuni ya McKinsey mbiro jukira nti tukolera abantu bali mu diaspora boka so nyolecho njja kusaba mutuwe projects zibadde zikendedde mu guno mwaka ate mubadde supportive nnyo okusinziira ku mwaka gwa 2023 2023 twana contracts nyingi z'okuzimba 2024 contracts zakendedde mu simanyi lwaki anaika student mukama ajja kola ebyamagero tusobola kubanga tuddamu tufuna project so gwana project yo yagala tukuzimbire ngeno gye tugenda okuteerako ninawo n'ennyumba endala ya kabi kanji kutereka ku screen okay ya kabi bisenge bisatu sitting dining ne boys quarter inyumba ya kabi ngenda jikuletera weekend ugirabye ku screen inyumba iyo ina mugongo abangobera majira bantu twakola ki twajipostinga so inyumba zino bidi yechira jengero kutera kusomesa ko rwalero niye na mugongo nafunye ko bakiraya nsinga batano mena kolede house plan ne bo chu era weziri chukura ngame tkanzi jemba somese so wobo ya gala house plan yene nyumba ya chira ne bo chu yayo jangu sigenda kusera nawe ya gala iyo na mugongo bisenge bisatu nawe jangu guno mulembe ibintu byachu semo tuzimbeko ku nyumba ziri ku guys faba mtu azimba mayumba nga tugalabide just tumaine kati guno mulembe gwa internet nubo batozimbye nange funa fashion eno juwereza omuzimbi wo mugambe nkubira plan bwet nawe simba ke kintu kiri class mu kitundu kyo mu kyalo kyo ku district yo bako omuntu wanja olongo omuntu atambudde ko bera ko omuntu wanja olongo omuntu agoberedde masavan sons omukugu mu byokuzimba emyaka 15 miramba nacho lwacho zimbe nyumba uluno sanga zimbye nyumba nungi nyo nyumba ngazi mabati nga kaga mutano osavu naye akute ateseko akadinisa futi nyakunya akajinateka ko futi 3 ku 8 sure eye enkola ya daye enkola ya daka tuguno mulembe tulina ebintu ebiri ku ebyakabi okay so katugende mu video zino tukomeo ate nkusomese ku garment ino video tojivako nga tojimaze yo kubanga ogenda kuba oyiga bingi nao
Nyenda tako video buli busatu. Video esoka ekulaga nti enyumba tujituna milioni na mwa tano erichira. Nyumba mpya. Aka video kakubili kalaga nti guoba wetaga plani ya nyumba same fashion wetu nekubula ne send. Ka video kokusatu nekulaga ko munda. Kuba mufumbiro sitting room ne dining nga bwenyirira. Okay, so we video bwono okusoka okulaba then tukomeo tutandikirawo. Okay, this is a very brand new house. Nyumba is so beautiful. Nyumba ine bisenge bigazinyo etudde kwa 5 ku 10 atenge na parking space nene. So gwe nango oliyo olina property ya 5 ku 10 wandetaze enyumba erabika obulungi bwet enyumba eriko jangu nja kubira plan ne BOH yayo mwani mpada akakadde na ekikulu naku zino mukaba nnyo mujja kusasula emitwalo 8. Wobo no emitwalo 8 nga wetaaga enyumba bweti enyerera bulungi nnyo. Wobo oyagala kumanya ebijirimu jasu jagenda ku YouTube watchinge naye nga poloti 5 ku 10 ate jukira wotugulako poloti estate zaffe ez'enjawulo nobanga eno enyumba gy'osiimye ngenda kukubira plan ya bwerere free plan free BOH kasitoba nga otuguzeko poloti estate zaffe ez'enjawulo gwalina poloti yo nawe jangu sasula kakadde kamu kubira plan ne BOH utandika olugendo lw'okuzimba ennyumba y'ekirooto kyo. It's another beautiful day of course nga bulijjo masaba nsanzi yo ejja kutuusaako ebyakabi byokka today tulikira eno ennyumba gy'olaba enyirira bweti eringa omugole gwe baakakubako makeup tugitunda ya miliyoni 4.5 era nga ya bisenge biri bisatu sitting dining ebinaabiro so tugenda kulambula fena. Era gwa yagala akasemu fashion wekat angona ploti ya 5 ku 10 ajangu tugenda kuba tukubira plan ate ku bei nsamu samu na kugamba ati wano channel tuberonga wetuiga atenga wetubako ebyakabi bye tujja ko so kirungi nyo osobola kwezimbira ennyumba bweti mu mpola mpola paka nawe notukiriza ekirooto kyo nga tukukoledde plan ne BOH nawe nojizimba mu kitundu kyo kyonna gyoba over ajangu tutese tuogere tukukolera omulimo genda ku YouTube watching a full video. So one, this is inside eno munda ye nyumba yaffe ifumbiro lirabiradala ligazi mukwano gwangu andaba ka gypsum kali latest gypsum guno mulembe omuntu azimba ennyumba notatekamo gypsum ceiling basi mayi kyoba oliko kubanga katibiri gypsum za board plywood byagwawo dda katutuli ku mulembe ugw'omutebi omulembe oguliko. This is a very very classic house guys, just kamba muliseko wano munda nenga abali ku TikTok kwata mu link eyo eryawo mu bio ogende ku YouTube watching a full video ebintu ebimu tulina okutambulira mu kuyiga ate nga onokuba n'ebirooto ebinene so nawe tambula n'omutindo. Gobera amasaba nsansi ku YouTube subscribinga ubere ngofuna ebyakabi byoka ebiva mu real estate. Okay, welcome back. So video ndozo zirabye zibade video 3 ngawe kunyonyodo zirabye bulungi n'ennyumba gitugenda okusoma olwaleero girabye umanyi bwefaanana etudde kwa 5 ku 10 nga chapa. Now chetuno kusoka okutunula olwaleero mujukira waliwo video gye nakola ndoza mwezi nga gumu emabeganga nkusomesa nti omuntu yandiguza ennyumba ewedde ne yandyezembidde ani yandibadde asavinga nafuna ibakira nti bali basatu waliwo yali mu America omukyala najja n'abami nga babiri bali awo Canada ne bagamba okay we appreciate your service ABCD. So echi video eno ya leero reflecting ne kye nasomesaako emabega nti omuntu yaguze ennyumba ewedde neyendizimbidde aliwo aba savinga kye kyaleero kye kiddamu ekibuuzo kyaffe. Ennyumba egy'olaba ey'ekira eri ku decimals 12 decimals 12 ebeera puloti 5 ku 10 n'ekyapa kyako okusaawa zino okusinziira market value y'ekifo ekyo mukira ploti ziri wakati wa miliyoni 9.5 ku miliyoni 10. So nze katukibale roughly nti ploti
Umutu daye nyumba baji gula milioni chikumi. Tulifena. Then, tutunurile esongo yoku bitu gambenti. E nyumba yoyo, tujitunda milioni vina muatano. Tulifena. E milioni vina muatano. Uengulete de biwochu ya lero. Nge nyumba ne wede. Ngulete de wede kufasi ngenda kujikusomila yonange wede. Na ye, ngenda kumenya beef kubanga. Sinza kusoma quantity buli kamuku kamu kubanga bintu bingi ze nkikuletedde nkusigira ekifaanani gobeerewo ng'omanyi nti singa nange maji akozimba ennyumba yemu mu kitundu nga plot egula miliyoni kikumi mba netaaga ssente mmeka. Tulifena. So ennyumba eno kasooke nkubuulire ssente zegenda kukositi nga tulyoke tu breaking nkubuule naawe yeezimbidde ne aguze wedde ani aba saving. Enyumba eno gy'olaba eri ku sikulini no ya leero gye tuli mu kuyigirako kugambye ebisenge bina biri standard amadiira abiri gali standard modern lightings nungi nnyo gypsums omutindo gwa gypsum buli kimu nzigi ziriko buli kimu sereka ya tegula ngawo naawe ogiraba mu sikulini ennyumba enyirira nnyo ennyumba w'otukomaka ne bagamba kituufu gunda alina amaka ekitegeere ngeewesa ekitiibwa. Enyumba na mazima ga Katonda ga nyabo agwa mpuliriza follower wange. Ndaira nga nkusuubiza olwaleero nga nkozesa obukugu bwange. Enyumba eno oba ogyezimbidde egenda kumalako miliyoni kikumi nsanvu. Okawulidde oba nkaddemu. Enyumba eno oba ogyezimbidde okuva ku musingi okutuuka weri ng'ewedde bwetyo ng'enyirira bulungi bwetu. Egenda kumalako miliyoni kikumi nsanvu. Sigenda kumenya miliyoni kikumi nsanvu buli kasoso kaazo naye ngenda kubulako biri basic. Ekikumi mu nsanvu tutunulidde nga tolinaako ki, tolinaako poloti. So katika tutunulidde n'ennyumba y'ekira tugituna miliyoni bina mu ataano ze balamula. Kale tugambe nti olaala muda atunze miliyoni bina mu asatu. Tulifena. E milioni bina mwa sato, tugameti proti ya milioni chikumi. Chitegeza, tuwa tusigaza milioni meka, tuwa tusigaza milioni bibiri nsanvu. Tulifena, e milioni bibiri nsanvu, jako milioni chikumi, accountability zange eri wano. Nkoze nti proti milioni chikumi, ujezi mbide, ibera ya milioni chikumi nsanvu, that is total milioni bibiri nsanvu. Uba ujezi, wegulide plot na ujezi mbira. Dene tugamba anti, wetuwa tujituna milioni bina mwa atano. Mweja kubiri nsafu. Chitegeza, amagoba abera afuna milioni chikumi chinana. Uba mpulira, amagoba abera afuna milioni chikumi chinana. Songa, wetuga mati tujitunza milioni bina mwa abiri. Bina mwa abiri, tugamenti bargaining power. Chitegeza, amagoba abera afuna milioni chikumi mwa atano. So, katene nyumba ni wajiteka ukatalo mwaka mulamba. Nga ye, ainvestinze mu milioni ze bibiri munsanvu. Nga alimu kora ku amaguba ga milioni chikumi mwata. Shiregeza abela tasarwa. So, ndoza chine chibuzo chidae ribali ya bambuza anti mwai masaba. Wacha abantu abatunda mayumba nebaga tunda. Tegaba ga chizivu. Na kugamba rie estate vera business. Kibanga omuntu nzewe na subula estate nenji subula milioni zange nkaga nensala sala protein nenzi jam protein zange munana ngo protein nchituna milioni 15 kitegeza ndi mukola amagoba. So that's how real estate is isubiro kaulide na olwalero. So tugeze nti gwe gulide protein yo milioni zo 15 outside Kampala milioni zo 2 milioni zo 2 muta milioni 3 tul outside Kampala ngoguze poloti yezo sendi. Nozimbe enyumba eno ngegwera milioni chikumi nsanvu. Chitegeza nti ogenda kuba ozimbye enyumba yemu nenge gwedo milioni bibiri. Oba sina chindi egwedo milioni chikumi chinana. Oshege kubanga jukira zino cost of building materials tuli mukutunula Kampala subs. Nti ebitundu byetolode Kampala mukono wa Kiso Ntebe wa Kirabi ebitundu kuba bbeeyi ebizimbisibwa almost yemu. Nejjukira we tunaafulumako ekibuga mu kilomita za asatu mu ttaano abantu abali mu disitulikiti ez'enjawulo zitali mu Kampala. Kitegeeza ogenda kwesanga ozimbye ennyumba eno ewedde ku miliyoni kikumi mu ataano. Okitegeera. So
Tuja kusoka, tutunuli of course agaro kuzimba ono kuba ne plotio, zisimayo ujibuze. Na chitono yono kuba ne desimozo 12 ya 5 kuchikumi. Then mara ofune plan, plan ye vera approved. Ujituwale municipal wa kuja approving. Rafle, wabole tulimu Kampala subs. Kwa approving a plan hiyo, amazima gali nti jaku mara 10 milioni nga 3. Woteka kwa kukuba, okola BOCHU, jitwale ku district, jukira buli square meter, baji charging nga sente za njaulo, chukomera na chuba chibala sente za juice za njaulo, septic sewage, na chibala sente za njaulo, teka kwa misoro, VAT, uba 18%, bateka kwa misoro, so, teka kwa development fee. So kati ebintu ngebyo abantu abakiransi abamu babate babitegeera w'omugamba gamba sente nyingi nga tamanyi na kigenda kostinga tuli fena so ojja kuba rafle milioni zo 3 okufuna plan era approved so wobona okosa kampuni yona tete kampuni era just kadinga ya masaba chance egenda kwata ku kizimbe kyo nga tona plan era zo nobo mpa milioni 10 nga tona plan sizimba amazima gali te sizimba so ayagala kuzimba nyumba eno gogena mu phases goberera bino nkubali dokuba ku foundation up to wall plate kugena kweta aga milioni 2 mu bilinga kuliko leba tuli ku nyumba ya bisenge bina so usoga mantu no setting no gamanze mu mie kasokenzi mbe nyumba eno bisewo miezi mukaga anonyeza kusereka era for masaba nsanzi tuchikola tubazimbira mu abali ebulai ababa batutesemo obwesigwa nabagala services zili class tulifena kugamba kuba ku foundation paka ku wall plate gogamba katika sokesi likakao milioni 2 mu 2 kuliko materials ne leba nchimanyi wale wauliza video eno sento zilina proto jilina ne wale watio okutandika kwate namba yange esimu weli ya ku screen jangu nga mama masaba njagalo zimbire enyumba na wait wobole mu Kampala region teri ya bargaining powers jangu buzigwe mpa sente oba oli mu mukono ntebe wakiso Kampala wawara Kachiri wherever there is no bargaining power because nze nkubulya BOCHU yange toli kisanga wa mtu mulala oshitegere kwata kwa 2 milioni 2 mobile zintere kwa account gwempa echapa mpa amanya go details ata jukira ndo banze ngenda kuzimbira plan ngenda kwa ya bwerere okujjako approvals gogenda zesa sulira osegeza ze planning enda kubira ya bwere mpa milioni 2 mu 2 foundation up to wall plate meleba ngoje ko ngana phase 2 tutunuli the roofing enyumba ni amategula kato roofing ya amategula bamu ya bay however wenzo gamba kan kwese obutegula bwa roofing yawule bintu bibiri tuli mukogera ku mategula ga kajansi yetuogera ne kubutegula obubatu bwo butegula either oba mu Uganda bati oba mu roofing so ze so ku advising obo yaka ku minimizing costs tusoko so obutegula buno bwa roofing oba bwa Uganda bati bulungi nnyo enyumba ejja kubera bika bulungi nnyo kyenja garanti ofune ekintu ekirungi ku sente sam nezi ne milioni 10 mu nsambu tuba tuzemu ne tunyigiriza bulungi zija kukenda azide milioni 10.5 nkuwene nyumba ngewede oshitegera wetuna batuze ne tukanya bulungi so kugame twali roofing wanutwa enyumba baji kotinga nga twa tukosa matagura ge kajansi milioni 2 mu 2 no roofing and materials roofing okusereka materials zireba milioni 2.8 jukira kuliko etegula but wetuna kama tukosaka obubati sende zija kukamu tude kumadenisa okugala no enzigi doors and windows uja kweta aga milioni 12 mkuwade phase 3 esose foundation wall plate milioni 2.2 material nereba roofing okusereka materials nereba milioni 2.8 lwaki zaali nyemu tukubanga tukose etegula ekirala enzigi n'amadinisa milioni 12 plastering amunda n'ebweru tujja kwetaaga milioni 15 nga kuliko nereba okola floor finishing tiles bichi n'ebirala milioni 19
Okitegeera. So okusiiga langi ojja kwetaaga miliyoni 11 byonna mbala nga birikoleba. So nga wekugambye nti sijja kumenya buli kimu kubanga BOQ nene nnyo weŋŋamba tumenye lumu tuyinza okusulawo ate ng'oluusi muba n'ebingi ebyokukola. Esuubira olina ky'oyizeemu yagalagaana. So abali willing nti tubazimbire tubaaniriza zanagamba nti woba ompaade omulimu manya nti wadde kampani erina emirandira. Kampani etanyonya kyakulya, kampani ezimbe eteri mu kwezimba, kampani redi yazimba delinnya, kampani erina services zekola entomooni. So tojja n'ogamba bano abasajja balabika tebalina mujje tubazimbire. Tuzimbira bali Bulaaya, amaploti tuguza bali Bulaaya. Okitegedde? Namwe abaagala okutambula musobola, abaagala okugenda mu Europe ne Schengen nsobola okujja ne mbakolako paperwork. Agamba kukya supportive documents tokyeralikira oba tozirina, nja kuba nkuyambako bulungi nnyo kubanga nina obusobozi obw'amaanyi obusobola okuwa ebintu ebimu. So ndowooza Muganda agamba akuddira mu luyimba abeera taluwoomya, naye suubira nange sikukoze bubi. Mpozi tewerabira, plots tuzirina okutandika ku miliyoni 3 plot weziri okutandika ddala ku miliyoni 3 ngenda kuteraka awo. Ninawo ka estate akalungi ennyo kali wano kalaje, era kano ka estate nabadde nkasalidde bakadaama ngamba nti guno estate bwe mulina okugula ne mutandika mpola n'ozimba obuyumba bwo bwabapangisa ne bubeerawo ne buba buna ne buba busatu ne buba butaano. N'osobola okubaawo nga n'obuna miliyoni zo 5 otandika ka business naye ngo at least school fees w'abaana omanyi wagenda okuba ava. So kagone mukalabye for sure kali very possible. Busente busobokera ddala kutandika miliyoni 3 kitundu ofuna poloti ntuukirira tubere nga tukwasaganya naawe ofuneko akatundu nga tezinaba kugwako mwaka gugwako. Mwaka gugwako naye ekyekyo omaze emyaka ebiri mwaka gumu ogoberedde masaba mwaka mulamba naye for sure tokute na 500 wakakade n'ogamba kangende sibeko poloti ku masaba ampere seat. Omuzimu gw'oba obupangisa gukulondola tugenda gugoba mu linnya lwa Yesu tugwokye enjegerezo z'obupangisa tugenda zikutula. Leero sande saala tusindika nkambu nnyo yakamulaali paka we munaaba munaazuukuka osobola okumanya nti kulina okwerandiza bw'omu. Wava Uganda n'ogenda bw'omu ku kyeyo n'okwerandiza bw'omu. N'olwekyo kamba sibule abaagizi b'amaaniyo mbatumiddeko nnyo mbaagala nnyo era okatukuba akasajja tukambule n'okambula. Kale if you are interested mu service yona jangu mu inbox atubere nga twogerezeganya tulabe butyo bwe tusobola okumaliza. Mpozi akatale keka payment zikolewa mu banka obeera oba ku ssimu abakiraansi baffe okufuna empeereza ennungi n'okwanguyiza services zaffe. Mbaagala nnyo abanjagaliza ebirungi nange mbaagaliza ebirungi, anjagaliza ekibi nange ekyonjagaliza kyenkwagaliza, kuba bagamba atakuweesa naawe tomuweesa. Gwe kyonjagaliza kyenja okwagaliza. So kati gwe kuba atakuweeza naawe tomuweeza. Laba ate omusoga kati waagera engero z'Abaganda. First word engero waziyigiddewe. Kale wetutyo bwe tuli naye ofcourse musi beera ng'okimanyi nti si buli omuntu agenda kwagala. Ate okola ng'ekintu nga tewali akivumirira kitegeeza nti tewali binyiiza bantu. By'okola baba tebinaba kunyiiza ku bantu. Kati n'omekinga sure nti okola ku kintu kinyiize ku bantu bakwogereko ebibi nga abalala ate bakugulako. Ensi bwetu bwetambula n'obulamu bwe butyo bwe bwabutegeka.